Baliro sinkanya abantu bangi nnyo bembadde ndudde okulaba ndabye ne ku muganda wange Ronald Mayinja lwamusizanye sitole ekina obuzeeko Ronald Mayinja bwatakola muganda okuba kutunatanyo bannange oyo nowe waffe wegomba ganze wadde nga ennaku zinalowooza bwewerwa kitula tetukyakwagala oli muganda waffe era tukyakwagala nga bweŋŋambye nti okufa kutugatta tukyakwagala tukyawuliriza ennyimba zo ziri era tukyalina essuubi olunaku lujja kukya ojjukira eggwani kubanga oluvannyuma byonna munnange bano basajja be batyo bakola muzeeyi yaŋŋamba nti naawe bakyasobola okunyiga nga bamaze okukozesa nga bakola abalala bonna omanyiza oli waffe twabagamba ebingi babikola ki bibyabananyinibyo bannange tuli mu kufiirwa tuli mu kuziika amasabe akayagano kabere katonotono bakadde baffe basenkole abatuzaalira abakulembeze munzikiriza mukadde waffe musumba kayiwa wamu n'abannaddiini bonna abali wano ssebo ow'ekitiibwa Sekabembe alinnye mu ngato za Katikkiro wa Buganda baganda bange bakulembeze bannange bamemba ba paliamenti mayors speaker abakulembeze mwenna mu biti ebyenjawulo ba artist bannange mwenna abali wano leero nga mwabo ate mu ba artist tulinamu ne ba MP babiri Honorable Kiyaga ne Honorable Butaya bakungubazi bannange mwenna bannabitone mikwano gya Mesach Semakula mikwano gya famire eno mwenna basibo ne bannyabo Mukama mulungi ekiseera kyonna mukono tugamba nti Omukama mulungi newankubadde tuli mu nnaku ne bulungi bwa Katonda tebwebulizaayo okuba nti maama mwe muwerekera si abawerekera era tusanyukira Mukama Katonda bannange tukuŋŋaanya olwaleero nga tuwerekera mukadde waffe abantu ab'enjawulo ffenna tulina engeri gye tukonekitinga ne famire eno okusingira ddala muganda waffe Mesach abamu mikwano gye abamu mukola naye bizinesi kati nze mukwano gwange muyimbi munnange ate obutafaanana kubangi nnyo abali wano mukoddomi wange sinna obuko obuno obw'e Kampala mukyala wa Mesach Semakula ye Nakaayi muwala wange asembayo essuubi ye Nakaayi nze ne mukyala Mesach Semakula tuviira ddala mu nju emu ewa jjajja Sekayiba Essenge so ndi wano newankubadde erimmwe abalala mwonna njogera gye muli nga pulezidenti w'eggwanga omutuufu Kiyaga ziza abantu bo
bannange mu mpisa yaffe ng'Abaganda bw'obeera ku buko oba osuubirwa kwogera birungi byereere. Mu mwava n'enjogera yaffe gamba tunayogera birungi byereere tuli ku buko, munansasira nze ndi ku buko. N'olw'ensonga eyo mwenna ababadde beewanise emitima nga mugamba Kibanda atuuse leero mbere bakkakama. Olwaleero ndi mu kuziika nazaala wange, kale nno mubeere bakkakkamu baganda bange, mwenna abakungubazi, mwenna abadde beeraliikiridde, mwenna abali wano nga mukozesebwa nakyemalira okunyigiriza abantu baffe, mubeere bakkakkamu sigenda kyogerako. Mweraliikiridde mubeere bakkakkamu okulu balamu sebo beera bakkakkamu leero sigenda kwogera ku mutamiivu. Bannange kitalo ddala muko tukubagiza naye nsaba guno mukolo nga twerekera maama okulage okwagala abantu kwe balina gy'oli. Bannange mwenna oba oli waawa oba oli wa kikola ki, nsaba nga tuziika maama ono tujjukire nti ebintu bingi nnyo ebyatugattanga, bingi nnyo, naye olunaku lwaleero kyannaku nti okufa kwe kutugatta. Naye twebaza Katonda nti okufa kukyatugatta, kubanga olwaleero nsinkanya abantu bangi nnyo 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 be mbadde ndudde okulaba. Ndabye ne ku muganda wange Ronald Mayinja twamusizanye ekitole ekina obuzeeko onono Mayinja bwataako ono muganda okufa kutugatta nnyo bannange. Oyo nowe waffe wegomba ganze wadde nga ennaku zinalowooza bwewe lwakitula tukyakwagala oli muganda waffe era tukyakwagala nga bwe ŋŋambye nti okufa kutugatta, tukyakwagala tukyawuliriza ennyimba zo ziri era tukyalina essuubi olunaku lujja kukya ojjukire eggwani, kubanga oluvannyuma lwa byonna munnange bano basajja bwe batyo bakola. Nze Moyo yaŋŋamba nti naawe bakyasobola okunyiga nga bamaze okukozesa nga bakola abalala bonna bonna. Omanyiza oli waffe twabagamba ebingi babikola ki byabananyinibyo byate ntuuse ediyo njeyo nabagambye sigenda kwogera ku baganda bange. Bingi nnyo ebyogeddwa olwaleero, njagala kozesa eddakiika 2 zokka kuba n'essaawa 10 ez'okuziika zituuse, naye nga twerekera maama ono tujjukire nti ffenna tuli bantu bannange, tujjukire nti ffenna tuli bantu era tuli bannayuganda. Oba oli mugagga oba oli mwavu oba wasoma oba tewasoma, ffenna tuli baki, tuli bantu. Mukodomi wange ayogedde ku bintu bingi nnyo era okwogera kwange mukonzikiriza ojja kunzikiriza neyanzika ebigambo byo. Munnange obadde oyogera n'ogamba nti buli lunaku babajjangako miliyoni 2 mu emitwalo 7 nga mujjanjaba maama, era mu kuziika kwonna ekyo ekigambo tekibulamu. Buli lunaku tubadde tukozesa ssente bweziti, buli lunaku tubadde tukozesa ssente bweziti. Tugulumiza nnyo maama ono, yabakuza mwenna mwesobola, naye si ffenna nti tuli bwe tutyo.
era singa temubadde bwe mutyo nga maama yaba investingamu nkakasa mukonti singa maama mwamuziika dda. So okubeera okulwaza omuntu ku mulundi guno mu biseera bino nga weetaaga miliyoni 2 mu lunaku, nkakasa nti 9 ku 10 abali wano temuzisobola. Naye nga tuli mu nsi engagga, Katonda yewa buli kimu, nga mmwe ab'emyaka gyange n'okweyongera waggulu mukimanyi tewagendanga mu ddwaliro ne bakujjanjaba n'ovaayo mu musolo gw'osasula gukukola ki? Gwegukujjanjaba. Mwatu tekyasoboka. Era ffenna waba tewabaddewo nkyukakyuka tulindirire kufa bubi. Kale nno ebintu ebyo baganda bange bye tubyogerako mu mukwano, tetubyogerako okuba tweyagaliza ffekka. Nzaali wano oba oli awo nange nninga mukoddomi wange nga nsobola ssente ezo okuzisasula, naye bwe tuba twagala enkyukakyuka nga twagala okutereeza embeera y'omu malwaliro, nga twagala okutereeza eby'enzijanjaba, munange tuba tukikolera buli omu, tuba tetukikolera ffeffekka, tuba tugezaako okutaasa ggwanga. So muko mwebali kujjanjaba maama, neffe tukyalwana okulaba nga ne maama wa Edi Mutwe atali star nga naye asobola okujjanjabwa nga talina miliyoni 2. Yejo Uganda gye twagala, Uganda empya. So ne bwe mutulaba twogera bino ebintu tubibagamba nammwe mulabe ki kye tulwanirira, kitetusiga bukyayi oba twagala Uganda yeyagaza. Obadde oyogera ssebo n'ogamba nti famire yonna esobola okutereera naye ng'omuntu omu ye yeesaddaaka. Nzikiriza nyongereko nti eggwanga lyonna lisobola okutereera naye nga muntu omu okubeera nga nange ndisita nga njagala nnyo okubeera nga nkuba omuziki gwange nfune sente z'omu ku bayimbi abaali basinga okusasulwa sente ennyingi na performance. Naye mwenna mukimanyi sobola kupafominga leero, si kubanga mpemula, si kubanga benjogera bibi, ne munnanga abo abawamba ensi yaffe bo bagamba agwe obuusa nnyo banno, n'olw'ensonga eyo tojja kuyimba, era ekyo nekigenda bwekityo. Tulidde wano ow'ekitiibwa Minisita Museveni ng'agamba UK tetusobola kubanga tukkiriziganya ffenna. Ekituufu sembe yogedde ekituufu. We can disagree and still be friends. Okay? Naye omugezi omu gwe bayita James Baldwin yagamba we can disagree and still be friends unless your disagreement is rooted in my oppression. Okay? Unless your disagreement is rooted in my oppression and the denial of the right to exist. Tusobola obutakkiriziganya nene kusigala nga tuli ba mukwano okujjako nga gwe obutakkiriziganya abo bwesimbye ku kunyigirizibwa kwange n'okuŋŋaana okubeerawo okweyagalira mu nsi. Olunaku lwaleero baganda bange tuli wano ne baganda baffe bangi bawambibwa nga tebalina musango, ne battibwa nga tebalina musango. Muko nayagadde nnyo munnange okujja okusula mu lumbe kuba muko ndi close nnyo naawe, ndi mukondomi wate ni mukwano gwo, kakasa nawe wewunyisa obutandaba nga wendi awe magere eddakiika 2 okutuuka wano, naye nga saagala kujja wano kubanga bagufuula musanguzi okujja mu bantu bange. Era muko nayagadde emirembe gibeere mu lumbe kubanga singa nazze oba oliawo singa abaana b'abaani nga 50 bali makomera watali musango. Kale nno bwe tubeera mu nsi bwe tutyo nga tunyigirizibwa, tosobola kuŋŋamba nti tusobola okuba n'emirembe. Tewasobola kubaawo mirembe nga tewaliwo ddembe. Bwe mmanzi sirina ddembe kubeera kikyendi, sirina ddembe kulowooza nga bwe ndi, nga either nyina kulowooza nga ggwe, bwe mba sirowoozeza nga ggwe giba miggo, tewasobola kubeerawo ddembe. Kyova olaba tukyalwanagana ne nikyamalira ate nga tugenda kulwana naye paka nga tumugye mu ntebe. Olw'okulokola obudde baganda bange
onzikirize balekere obubaka mukuze abaana nga bantu balamu mukuze abaana nga bategeera okusingira ddala mukuze abaana nga tebekkiriranya basebo ne bannyabo twafugirwa abazungu okumala ebbanga ddene abazungu baava ewaabwe ebuzungu ne bajja kuno ne bawamba ensi yaffe ne bafuula bajjajja b'abajjajjaffe abaddu nga babasobola okubatwala eyo bwe baakuwa amazimaze okukulaakulanya ensi yaabwe ewaabwe ne bajja ne babafugira kuno naye Malcolm X yatusomesa nti nobody can make you a slave without your permission. Tewali asobola kufuula muddu okujjako ng'omuwadde olukusa. Baganda bange mwe abanyigirizibwa mwe muwadde olukusa abantu okubanyigiriza. Omuntu abanyigiriza bw'aba gy'avudde alondamu ab'amaloboozi oba abamanyikiddwa mu mmwe n'akkusa embuto zaabwe n'ayita mu abo ng'anyigiriza mmwe ng'ayita mu basiruwa z'okkooza obwongo ng'ayita mu balowoozesa nti temusaanidde. Y'ensonga lwaki era ne mumwe abali wano bakozesa abo be mukkiririzaamu be muwuliriramu okusobola okubafuula abasibe. Buli omu asobola okubeera obulungi. Maama tuli mumuziika naye nnyina amuzaala akyaliwo. Kitegeeza nti oba oliawo maama singa abadde abeera Kenya mu malwaliro abagagga bakuno oba abawuliza bakuno gye batwala abantu baabwe oba oliawo singa tukyamwenya kuba endwadde ya sukali teyakajja naye olw'enzijanjaba ze tulina nga bwe mumanyi maama tumuziika. So njagala obalekera obubaka baganda bange eno ensi yammwe nze nkyasobola okwogera naye nsobola okera ku makya nga bampambye nga Bobi yanga oba nga bantemudde nga bwe baatemula Kirumira nga bwe baabadde batemudde Katumba Amala nga bwe batemudde abantu abangi. Bino bye mbagamba nsaba bibasigale ku mitima kodayo ewuwo weebuuze, am I helping my people? Kyenkola nyamba abantu bange oba nyamba kugezaako kuyamba banyigiriza? Waliwo ensonga emu lwaki twatondebwa mu nsi muno, si kubeera bagagga, si kwesanyusa, wabula kubeera meaningful eri bannaffe abalala. Muko munange tukusaasira, tukubagizaamu ne famire yonna. Maama Mukama amulamuze ekisa, ffe gye tuli naffe muko tukyanyigirizibwa naye tutoba olunaku tujja kukya